Zeluja, downtown, tuli opposite park enkade, tuli kwa Nifa Towers, iranga, wale tuchade kwa muduka ya Kisitu Electronics. Kisitu Electronics tuli okuja na ye, nga tuli mu field, nga yamba abantu abenja ulo. Umwami onogomula wa miaka mitona yenga, umtima mkulu nyo. Ayambi abantu bafe banji, muze mubalaba. Ndoza utubala Madubara, Mzee Jemba. Naba koti ya maka. Tuwa tuogira mama wigwanga mlongo babidi sara. Utambula nabo. Chichie chukuletu kubango inu mtuma umuyambi wegutu. Chivaito ubuntu. Ubuntu bulamu. Ubuntu bulamu. Mulito la wamulo osi, ngokute solar panel, ngokute flat screen, nojiwa buimuntu, nojimu gabida bugabizi. Tupate tugabia bugabi, nchitukute tugabia bugabi. Wede program ya duka, nchi akatona kwa kemba mulete de duka, oba chintu chonacho wogulide kuduka, guwa bayambie. Tujako percentage inoeba antonetia, nitudiza ediba nafe. Abetaze, abetago buyambi. Okusinga okubalala. Biki ebyenja bibeera kwa abantu boyambye gwe. Kiki kye kyolaba ku Madubara n'ogamba asaanidde. Kiki kye kyolaba ku Mzee Jemba n'ogamba nti asaanidde. Ka tuogere ku kino ekyasembayo ekya Madubara. Nti Madubara mukwano gwaffe. Background ye yakitunyonyola muko. Natutegeeza nti ewaabwe embeera. Era ne muzadde we ali ku Tadoba. Mitura banti ate munafe ate agenze vayo ne wabwe embera siyachi siya mulembe mitukwata munsawo yaffe eyedduka enzibizi mitutolako akatono nitugenda tukola ki nituyamba tugamba watunulira Madubara kyafuse ngafa ba celebrate nga nenga mama itaswa na mula bakutire ekintu kuyamba generally kirungi kye kikirimu abana Uganda buli omasoro okubira kengeri jya yamba munne. Ekikirimu nti tekiba kirungi n'oya weka. Kitufu sente tuzikoze era tukyazikola ne kiba beta. Kiba kirungi nnyo. Akatono konna konna k'ofunye n'okagabanako n'omuki n'omulala. Esawa ya kati nga tusinzira mu Kisitu Electronics nsaba abana Uganda obanjulire bipya ki by'oyina kuba wano tuli mu dduuka semaduuka erina kalonda w'amasannyalaze byonna byonna. Kisitu Electronics tuze nga tutunda ebyamasannyalaze ebyenjawulo okugeza tuze tutunda solars twatunulira omuntu wa bulijjo kirizo bagaana buli omu alina smartphone kubaka kafaananyi emabega otunulire ewammwe otunye gye wava kankuwa ekizampo ffe tuli Kampala naye ebitundu ndowooza 7-10 abali mu Kampala wano ffena tumanyi gye tuva. Mazima gali nti oli mu light oyaka, osuzaako amasannyalaze, buli kimu obulamu butambula bulungi nnyo, naye gye wava wakulira ku kando, wakulira ku munaku Tadoba. Bazadde ba abaakuyola ne bakujja mu kyalo, ne bakuyingiza ekibuga, oba n'ostruggling nga n'oyingira ekibuga n'ofuuka kikyoli, sina kingi n'olinnyane ku nnyonyi n'ogenda ebweru w'eggwanga. Toyina gy'ogenda kujja mukisa nga muzadde we akyali mu mbeera gye wakola ki, gye wamulekamu. Wamu akafaananyi ng'oli eyo okola. Ne bagenda ne bakubira akalango nti maama wo kando yayokyezza n'ebiwandiiko byo byonna byonna okuva ku birth certificate byonna byonna byabadde mu nnyumba byakoze eki byasirise nti maama wo oba muzaddewo oba jjajjaawo amazima gali nti yafiiridde mu muliro naye nga munaku Tadoba yakoze eki ye yamwokyezza nkiwa nti agamawuli gayinza obutaba gaki gassanyu kyatutuukako ko era kwe kuvayo ne tugamba nti no omuntu wa bulijjo obo wa wansi kati soke tumufeeko nga tetunafa kuki omuntu omulala yenna kati n'olwekyo Kisitu Electronics ne tujja ne programu yaffe eya solar. Solar zino tuzidizayininga nti amaduuka agamu oba abantu abamu batomeredde nnyo mu solar batya omuntu ayinza okugamba nti no njagala solar naye nga tamanyi bigikwatako oba nga tamanyi kikyazzaako kyonna kyonna so buli gwabuuza abagenza mukola ki abayagala funako kuba kumutomeza buki butomeza kankuye kizampe erabikwako oba abantu bonna bonna abalina ku sola gye bakoze eki gye baguddemu sikyogera mutima mubi sikyogera muki naye tunuulira abantu abagulako ku sola oba bakyagula ku sola n'osooka osasulako down payment
nebagamba nti down payment sente bweziti. Nebagamba nti buli mwezi buli lunaku okwako gino sasula 10 meka meka 33. Nebagamba nti ogena chikolera ennaku bisatu munkaaga mmeka mutano emirundi emeka je myaka emeka obo sasudde sente mmeka gwandaba oba agulize kusola ezo wezi tyo ezo kusasulira daily obo kozeza sente mmeka sente ezo inzo labange entono 133 naye mazima gali nti oyinzo malaka emyaka ebiringo yingi dobukadde obiri plus so ne tujja ne payment plan ne tujja ne plan ya sola nti omuntu buli omu mu grade ye ne tukola ki ne tu gradinga okugeza solar system ya fesokerwako solar system nambe m tuina amataala 3 radio ne charger eyo tukuwera ku mitwaalo 10 ekitegeeza mukadde abasobola okucharginga esimu ye nga tagenze ku muliraano abasobola okucharginga ewaka abasobola okwaka munda ni wateka ya amataala etalalimu wabwe unateka ya amataala meka emabega ne manju emabega ne maso ejiwe mitwaalo 10 ne tuddako solar system ya fe number 2 solar system ni ya fe number 2 tugabirako amataala ana ne tugabirako radio ne charger eba ya mitwaalo 20 wabule eyo yo ebezimbye zimbye moko ku pano ne battery kwatu kuwerako ne wires eziwa yali nga tukola ki tuzikuwerako solar system ya feddako number 3 tukuwerako amatala mukaga ne tukuterako radio ne tukuterako charger ne tukuterako pano eba 30 eyo pano ebezimbye zimbye moko eranga emujirabye battery tukuterako size 24 eyo solar amazima gali ntebe kumala bumazi ebeso esobola okumala omuntu wa bulijja asokerwako emitwaalo 3 kakati solar system za fezino ze tugenda okuddako kuva ku number 4 tukuwerako ne TV okugeza solar system number 4 tukuwerako pano ne tukuterako battery road wire ereto omulire ebennene ereto omulire okuva ku pano wa grupa ku battery wansi munyo ne guita mu regulator bina tubikuwerako pano tujikuwerako battery tujikuwerako regulator road wire TV ne tujikuwerako size 17 ya free to air kitegeeza woba oli mu radius nga free to air ekolawo otaka ku test antenna nga okola ki ngo laba kifananyi ne tukuteraka amataala mukaga radio ne charger eba full set mitwalo 85 zokka then system ya fe number 5 tukuterako size 19 ya TV ne tukuteraka era panel battery road wire regulator matala switch lamp powders socket wires ezuwa yalinga clips byonna tubikuterako ku mitwalo 95 then tukwenda ku solar system ya fe number mukaga eyeberako pano battery road wire regulator matala tukuterako amatala 8 ne tukuterako radio charger TV tukuterako size 22 ne tukuterako flat iron eyebe charginga battery then flat iron je tukuterako eba ya DC ekitegeeza ebikondo biteeka ku battery omukadde nasobola okukola ki okugolola nalimu okuwuba pass then eba kakadde kamu emitwaalo 10 kakadde kamu mu emitwaalo 2 eba number 7 tukuterako era matala 8 TV eba size 24 nayo tukuterako flat iron byonna bijirako full complete set yonna bina bikola ki bijira ku eduka ebikuwerako namba 8 tukuterako eyo kati ebezimbye mu nnyo eya kakadde kamu emitwaalo 9 eyo yo tukuwa pano 15 ne tukuterako battery 10 ne tukuterako road wire ne tukuterako regulator ne tukuterako inverter ne tukuterako TV size 32 eba ya free to air ne tukuterako amataala 8 ne tukuterako radio charger flat iron byonna complete set tujikuwa ne tugenda ku namba muende bayabo kadde bomeka bobiri eyo tukuterako size 40 size 40 yeno wanilanga wogiraba yeno size 40 tujikuterako eba yabo kadde bobiri eyo bukadde bobiri mu mitwaalo 3 system ya fesemba tukuterako size 40 wabula yokubera ko DC fan eba bweti eranga wogiraba
nenga ya sola ekitegeeze bugu munewe ije kiro oteyako butesi fani yongo okola ki ngo ujja amatala yeba nene eba ya matala 10 na meka 15 wabula omuntu oyinza okubera yo nogamba system zoyogedde enyumba yange nene ngazi system joyogedde zoyogedde zonna zonna olabu otyanga tuongeddeko omuntu osobola okujja ne tutula ne tulaba kintu kye kisuti nga mu nyumba yo oba nongamba nti oyina TV already wabula oyagala solar backup ya solar byonot tutula ne tukkaanya ngabaki ngabantu kino njega kibategeezaako abasinga abadde bakyebuuza about the installation fee. Installation tezibira ku sente ezo. Installation tebibira ku sente ezo ne transport bobo oyagala mwana agende abikutereyo omwana omusasula buki tuina abaana abakugu abasoma ebintu bya sola bino nti yasobola ogenda nabikutereyo then transport mwebala kisinzira buli omujja akola ki jali bobera mu ready ya singa free to air tekolayo oli wa dembo koze sekisuwani oba dikoda yonne ekola mu kitundu kyokola ki kyolimu tuina amasimu ga waterproof gali Japan used nega ba masimu marunji tiyone webe gude mazi tesora kuononeka eba ngumu tuina zi fridge tuina banyina fe bali kubiyeyo bane mutuwagide nyo tubeyanza nyo dala bakoti ya maka wenjogere ekintu ekyo abasinga mba muntegeera tuina fridge as a business eranga mugendo ziraba tuina fridge esokero wake ya business mitwala 5.8 ebera lita 13 mituba ne lita 15 mitwala 7.8 netuba ne lita 2.5 okudda waggulu so kisinzira gwe kyokola ki kyoyagala tuliwo kuweereza tuina ne fridge za waka okuva ku mitwalo 4.8 ofuna fridge ya waka etegerekeke nene obulungi okudira ddala waggulu kisinzira gwe kyokola ki kyoyagala ojja ne tuteesa ne tulaba kyokola ki kyoyagala tuina obuma bw'emberenge obukuba emberenge obukozesa amanda n'obwamasannyalaze byonna tubiina wano ku Kisitu Electronics tuina ennaku zino ebbugu mulingi amazima gali nti obeera mu nyumba n'onaaba ebbugu mu nerikubeera n'oddamu n'okola ki zifaani weeziriba naye ku layisi zipakoleta zikulayisi okuva ku mitwalo 3 ofuna pakoleta n'onaaba amazzi agakola ki agookya okuddira ddala waggulu kisinzira kyoyagala zi blenders weeziri zi extensions weeziri TV zibanange weeziri okwogera ku TV tuyina okuva ku size 17 bei layisi size 19 22 24 tuwa teledo promotion size 24 ya TV tujikuwela kumituwala meka. Asatu. Atenge ilimu free to air decoder. Nga uteka kubutesi antena yola bachifana nyikubwelele. Size 32. Esa wazaka tituwata deo promotion ni mituwala 3.8. Joka. Tebadamu baga amanti wana 32 ni mituwala 5. Ilimu mituwala onkaga. Mituwala 3.8 tujikuwa. No jiteke waka. Size 40. Promotion tuwa jita deo mituwala 5 mwemeka. 5.5. Size 43 mitwalo 7.5 okola ki ofuna tuina ebintu bingi era nga olaba sandwich makers zi flaska weziri buli kimwe kya kalonda wa masanyalaze kyoyagala zikuka zera muzira eza masanyalaze buno bu oveni obwa bulijjo bona bona tubuyina so buli kalonda wa masanyalaze yenna twesige abakise tu electronics newo batoliwo tuina program ya delivery. Tuina program ya delivery. Nchi oyinza okuba ngoli wabweru wa gwanga. Otuwa bui namba ya muntu agenda receiving bintu ebyo. Febisi gade n'okola ki n'obitulekera. Tutesa ka delivery fee. N'ekisinzira tetukunyiga. Tumekinga sure tufuna means za layisi. Okulaba ng'ekintu kituuka. Tuchi monitoringa paka kituuka. Ate ne tukuwa n'obubaka ng'ekintu kikoze ki kituuse. Kale, ye Kisitu Electronics baliko Anifa Towers yongero yokuwa abantu endagiriro. Tulikuwa Anifa Towers eduka ili B228. Tuli ku floor obovu oyise mu park enkadde oyamboka madalo mulundi gumu. Osobano kuyimirira mu park enkadde ku stage ya Kayunga Bugerere
Achipande cha fobo chiraba chiriko Kisitu Electronics chinene. Obo chiteka kama maso obo chikolachi. Obo chiraba. Wutisangi bwa. Obo isekulumu street wa guru. Okili ya madaro mulundi gumu. Nobu gere kwebulie. Era obo ze gere obo laba. Buku lete la darapa kuduka. Ngamli jo mbagamba. Nti wesi tabalaze tabafela. Yena gwe mbalaga. Ntua robu denezija ku ground. Nemanya nti dali chitufu cha tunda. Checho omuna Uganda chiyetaga. So kalonda yena angayi mbalaba mbifananyi. Webili wano Kisitu Electronics. So funogude oje olabecho nache wetaga. Choba dono nyambi ya masanyalaze. Atali woso kwangu sindi kwa famire yo. Atela Kisitu Electronics waso kukwale ya delivery. Kino kyo na chikutuka ko yonna jo sinzira oba jo wangalira so zeruja olwalero tukoledde mu Kisitu Electronics manyi kicholekera bawagizi ba Kisitu Electronics nabo basubira okubanga beegatta ku Kisitu Electronics abasubira okwegatta ku Kisitu Electronics oba basubira okufuka ba customer baffe tubasubiza empereza y'omutindo ebintu bye tutunda bibako waranti so tekikuwa buwi oba tuseyo bofuna mu buzibu tusobola okwebalama bofuna mu buzibu osobola okudda bobo osobola okudda osobola kudya mu time frame eje tubatukuwadde ya warranty tusobola kukolako mu bwesigwa mu buntu bulamu aba customer abafa batukozeeko tweyanziza nnyo mwebale tuwabula mwebale kutuwagira mwebale kutusindikira abantu balala tweyamo bakolako obulungi ebisobye obwe bitagenze bulungi tusaba mutusasirira mutusonyiwe era tuba enamba ze simu za fe weziri era kweziri ku screen nga muziraba bobo inamo kwe murugunya konna watu libantu bobo inamo kwe murugunya konna oyitako ne tulabange ngeje tukola ki je tukolako kwa mazima gayi nti byamasanyalaze so tukuwa waranti ku kintu kyonna kyokoze eki.